Momo 19 ne Dax Kateo badinganye. Babi Kyagulanyi yeweze okulwanirira eddembe ly'abantu. Omuyimbi Sheebah Karungi yayawukanye ne maneja we amanyiddwa nga Jeff Kiwa. Omuyimbi wa bandi amanyiddwa nga Grace Khan yazadde. Nkwaniriza ku UN Shonang Maria Violanta wano ku iTunes TV wabula nga sina kutwala maulire amalala. Tewerabira okusubscribinga ku YouTube channel yaffe kosa okusharinga video zaffe ez'enjawulo. Okusinziira ku YouTube ziro z'ennyimbe 10 ezikuteba na Uganda Mbabiro weekend nga zikutuusibwako IP Records wane kansanga. Slow dance olwaza winga luli ku namba 10 wiki eno. Slow dancing. Love Nwantiti olwa Sike featuring El Gran Toto ngaloruze ku namba 9. Thank God olwa Vinka weekend oluze ku namba 8. Mbalavu olwa Palaso loruze ku namba 7 weekend. Kati Mbalavu nange nkuwela. Sip Joe Boy luze ku namba 6. I sip my alcohol, I don't want a reason. Bwenjoya olwa Sheebah featuring Amelia Nambala luze ku namba 5 weekend. Omukwano kuleta wenjoya love yempa nisembwengula. Kabisi Kandagala olwa David Lutalo luze ku namba 4. Tolegera bigole butu sina sanga bwezikulu. Love Olinonya olwa Liam Voice nga luze ku namba 3. Nekangende Love Olinonya. Akafeche olwa Rema na Makula nga weekend luze ku namba 2. Nga ku namba mu weekend kuzeko Dio olwa Ruga. Tulindira te wiki janga tukuletera nyimbe 10 esinzo okwata wa na Uganda Mbabiro okusinzira ku YouTube nga zikutusibwako IP Records wane kansanga. UN ku iTunes TV kutusibwako iTunes Productions Limited. Omukozi wa BBS Telfaina amanyiddwa nga Momo 19 badinganye ne bawe amanyiddwa nga Dax Kateo. Kino nno kyaddiridde Momo 19 okugenda ku Instagram ye n'ateekayo video y'oluyimba lwa Sasha Brighton oluyitibwa Simuta. Era nga wano fanwe ku Instagram yaviiriddeyo n'agamba nti ayagaliza ababiri bano Dax Kateo ne Momo okuddingana. Momo olwalabye comment eno naye bwatyo n'avaayo n'amuddamu n'amugamba nti bulijjo ky'asabirira kyatuukiridde kubanga ye ne Dax Kateo baddinganye era nga tebasuubira kuddamu kwawukana. Nga nkwongeddeyo mu mawulire gaffe amalala ku Mande omukyala amanyiddwa nga Grace Khan yavaayo n'asheyalinga moment ye ey'essanyu ku social media handles ze ez'enjawulo wano nga yeekulisa okuzaala omwana we omuwala. Grace Khan yagambye nti omwana ono awulira essanyu lingi nnyo nti amuyina era amwerabizza n'ebya taata we amanyiddwa nga Prince Omar okumukyawa. Grace Khan yagambye nti tayagala kintu kyonna kyonna kuva wa Prince Omar wabula eky'okukuza omwana we nga omwana omulungi. Mu mawulire amalala ge nkuleetedde mu UN Week eno nkuleetedde mwana muwala Sheebah. Ono nno nga yawukanye ne management ye emanyiddwa nga Team No Sleep. Eno nno nga emanejingibwa manager Jeff Kiwa. Sheebah Karungi ne Jeff Kiwa ekyabawukanyizza kigambibwa nti mansion ya Sheebah gyasulamu ng'eno Jeff Kiwa gye yabadde ayagala okweddiza ssaako engabana ya ssente. Wenjogerera Sheebah Karungi amanejingibwa omwami amanyiddwa nga Dilisa Bukenya ono nno nga wa Bad Lu Media. Omwami ono aze amanejinga abayimbi ab'enjawulo nga mu bomwe muli ne mwana mulenzi Aziz Azion. Mu mawulire amalala agakutte omubabiro abantu wiiki eno ge ga Pastor Bugingo okuba nti yayanjuddwa mukyala we Susan Makula. Omukolo guno gwabadde gw'amaanyi era nga ba celebrities bangi nnyo babaddeyo. Mu bo mwabaddemu omukulu Frank Gashumba ono nno nga ye yakulidde abako ku saidi ya Pastor Bugingo. Kosa Bebe Cool ne mukyala we Zuena nga bano bakutte ebifo eby'okumwanjo ennyo ku saidi y'abamakula. Mu ba celebrities abalala abadde ku mukolo guno mwabaddemu omukulu Katolu Bwama kosa ne TV presenter wa Spark TV amanyiddwa nga Kasuku n'abalala bangi.
Ngankonga deyo maulide amalala omchala babi chagulanyi yavu deyo nawela enkolo kotonga wagenda okulandirira eddembe ly'abantu mu Uganda. Kinono kyaddiridde oluvannyuma lw'omukyala babi okutikkirwa master's degree wali mu University of London e UK. Amaulide gano gasasanyiziddwa omwami Robert Kyagulanyi oluvannyuma lw'okuvaayo ku Facebook page ye n'awandiika nga ayozayoza mukyala we okumaliriza emisomo gye. Ngankongeddeyo mawulire amalala agabadde mu wiiki eno g'omwana muwala amanyiddwa nga Cinderella Baby ono nno nga yayanjudde omwami we amanyiddwa nga Prince Joel Okuyo wali mu maka g'abazadde be Eserere. Cindy yavuddeyo ku social media handles ze ez'enjawulo n'awandiika nga we yeekulisa era nga ku zo kwabaddeko caption emu eyabadde egamba nti "You're free to call me Mrs. Okoyi." Cindy yagambye nti musanyufu nnyo olwa buli kimu ekibaddewo kw'ossa n'omwana we gw'asuubira okuzaala mu maaso awo. Omuyimbi Bruno Kekosa ex wa Shiba amanyiddwa nga Oscar batabuse olw'ensonga za ssente. Kino kyaddiridde Oscar okuvaayo n'atabukira Bruno Ke nga wamugamba nti ssente ze ze bamuwa tezituuka. Gye buvuddeko twakuleetera akatambi nga omwana mulenzi ono ali mu mbeera embi ennyonnyo ddala. Wabula nga wano Bruno Ke y'omu ku bayimbi abasookera ddala okuvaayo okumuwa obuyambi. Wabula wenjogerera bino ababiri bano baafunyemu obutakkaanya. Oscar agamba nti Bruno Ke aze aweebwa ssente abantu ab'enjawulo okusobola okumuyamba. Wabula nga Bruno Ke tazimutuusaako nga mu bo. Oscar atadde essira ku mwana mulenzi Palaso ng'agamba nti Palaso yamuwa miliyoni ya Uganda namba wabula nga Bruno Ke yamugambako emitwalo 5 kyokka nga nago tagalabangako. Bruno Ke agamba nti ye ssente zino ezibadde zijja zimuweebwa abadde azitegekera mwana mulenzi ono video shoot wabula nga buli wamuyita talabikako bwe zityo ne ziba nga zifiirayo. Nga nkongeddeyo mu mawulire amalala bibadde bijja biyitingana ku social media nti Daddy Andre yafunyisizza Bobo Shani olubuto ono nno nga yakamala okukyala ewaabwe mu nkukutu. Wabula Bobo Shani wano yavuddeyo n'agamba nti ye tabeerangako olubuto lwa Daddy Andre era tasobola kumuzaalira. Nga tumaliriza amawulire gaffe wano ku UNT aga week ngenda kusembyayo okufa kwa mama w'omwana wa Bruno Ke amanyiddwa nga Brel. Kulokusatula wiki eno omwami Bruno Ke yavaayo n'agenda ku social media handles ze ez'enjawulo bwatyo n'abikira eggwanga okufa kwa mama w'omwana we Rachel. Bruno Ke yagamba nga omukyala ono wamulese mu bulumi era bwatyo n'amulekera gap ey'amaanyi okukuza omwana ono nga single father. Wabula wenjogerera bino omuyimbi Bruno Ke byamukayidde dda oluvannyuma lwa famire ya Rachel okuvaayo bwe batyo ne bamukubira emimiro ssaako okumukolimira nga bagamba nti yeyavuddeko omwana waabwe okufa. Beeyongeddeyo ne bagamba nti bayita omwami ono ne bamutuuza ne bamusaba okubayambako okukuba kampeyini okusobola okufuna ssente batwale omwana waabwe mu India okulongoosebwa wabula nga Bruno Ke yagaana. Ku kyo bongeddeko n'ekyokumusaba nga omwana buli lunaku nti maama we amulabeko nga tannava kussamu kagusembayo oba nga tannava mu bulamu bw'ensi eno. Wabula nga nakyo Bruno Ke kyamulema okukola n'alemera omwana era nga bo bagamba nti ezo ze zimu ku nsonga ezaaleetedde muwala waabwe depression kw'ossa okufa. Oluvannyuma lw'omuyimbi Reiji okukuba mwana munne amanyiddwa nga Annabel Tino Mugisha Embaga, Mukama yabawadde ekirabo ky'omwana omuwala. Ago ge mawulire ge tusobodde okutuusaako agabadde mu wiiki eno. Wabula nga sinnakusiibula teweerabira okusubscribinga ku YouTube channel yaffe iTunes TV kw'ossa okutufollowinga ku social media handles zaffe ez'enjawulo omuli Facebook, Instagram, TikTok kw'ossa Twitter. N'okulikinga, okukomentinga kw'ossa okusheyalinga video zaffe ez'enjawulo. Sigadde ndi Maria Violanta omuweereza wammwe. UNT ku iTunes TV ekutuusibwako iTunes Productions Limited.